Buli muntu unaku lwa Ssekukkulu alyetegekera bubwe, naye ng'ekitalira kubula ku lunaku luno gwe mwenge obutafaananako mu bibuga mu byalo enteekateeka etera kubeera ya njawulo. E Kayunga abanywerwa ebidde baliko ebisanyusa bye baataddewo okwesanyusaamu wamu n'abantu abalala. Abasajja bano b'oyinza okuyita Abatamiivu waddanga baasookedde ku muzannyo gwa kigwo. Bavudde awo ne badda mu mpaka ez'okufuumuka emisinde. Weewaawo abamu amagulu g'abadde tegakyasobola kubawanirira bulungi, tekyabalobedde kugegeenya ku misinde gino. Tomala nga ganyuma bantu kubanga balina ebitone. Abasajja bano basizeewo okusindana mu kuyimba wamma ne boleka amaloboozi. Muyimbye ku kyate kati kubakozesa nnyo ssensi nemuddalayo mu mboozi engeri gye njiwenya mutuni abapuliriza etatera bo omunnamasaka najja. Okuyimba okutaliko mazina tekutera kunyuma era n'abaana kyebaakoze kwekwolesa obukodyo bwe balina mu mazina. Kumukono okujjako ey'okwecyana yekwatira mu lw'engabi va ekuttamiiro oluli lugudo lwennyini setaani mwajjatuyita ffena okugwa eddalu ekintu ekikuyisa osula ate n'ojja opaala ogenda okonkone ogyotomanyi gubeera mugomi. Bw'atyo omugenzi Paul Job Kafeero bwe yalabula bannayuganda kunywa nnyo omwenge olumu okuyinza n'okubeera biza ebiri ku nsi era ng'obubaka obwo butuukirira nnyo mu kiseera kino. Gwe tegulinagwe gutiisa maaso muzira nnabigi omwenge